bubi na bagamba omulimu gwa Kadama tegugenda kuggwaawo. Ng'oba okaaba, ofuluma, odda Uganda nga wala bayingirawo, tulina kukola ki? Kuyiga ku ngeri gye tulivingamu n'abaana Abawarabu n'okumanya ki kye twagala nga tugenzeeyo. Abo bayingiddewo bapya, aye nabo ka tubalinde engeri ekyeyongeri gye kigenda okubayisaamu. Katusooke tubalaba awo nga batuuse bagenze oba batuuse Saudi. Hi, how are you? Welcome to Saudi Arabia. Today you come from Uganda? Yes. Yes, yes. What's your good name? What? From? Okubireeba ndibyo ekyo n'ekiyungu pozeriza n'ekisiibo Katonda w'Abisirayiri ndibyo ekyo misinga enkati z'omu sitting room oleeba ekiriyo bibyo byona babyihayo byabigirasi byona bibyo ako kakadama kali kubona ntibyo neza